I don't want peace. Banyab. Atem mwe bani. Gwe gwan. Petwaze kuzika gwe gwan. Maze kuzikani. Mufu aje gwe. Tomanye ntio mufu abera mufu. Mufu abakwata. Aina mara tukwata kusiga sijajjawo. Tuba tujanga tulya mmere. Tomumanye sijajjawo. Wangambe jajjawo. Tomumanye naye tulibe. Bafunye James. Njagala okumanya mwe bani abazze wano. Zebu Tugenda waka.